Al-istimna'u omuzungu kyaita masturbation. Ma hukumu al-istimna'u amarego gobusilamu aga sharia galamula gatia kunsonge eyo eyo ku masturbating. Masturbation oba al-istimna'u ye muntu okuba nti yezanyisa yeke nyini ebifo bye ebyekyama nabanga ali mukwano navamu n'amazzi agazaala. Omuwala bwakita al istimna'u hukumuhu ennamula yakyo haram kiri haram. Abamanyi obujuzi bwe besembesa ku nsonga eyo okulaga nti ebikola bino biri haram Allah ganti wallazina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika hum al'adun wallazina hum lifurujihim hafidhun nabo ayina byali ajayogerako emabega abalina ebitendo ebyaba kya Allah tabarak wa ta'ala abeekuma ku sola zaabwe abakuuma endagaano mu nsonga ziyamenya naga nti wallazinahum lifurujihim hasibun naabo abakuuma ebifo byabwe ebyekyama okubikuuma mu haramu illa ala azwajihim okujjako eri abakyala baabwe aw ma malakat aymanuhum oba naabo bebayinanga edda ababa nga abazaana bawambye mu ntalo naye naga nti famani bitaga waraa dhalika fa ulaika humu laadun naye yenna akola ekitali ku ebyo akola agenda akozesa system akozesa stayiro etali ku ebyo byetumenye waggulu oyo nno yabakoze ekikyamu. Obujulizi buno mu surati Ma'arij abamanyi obesembesa okulaga nti masturbation ilharam abakugu bavaayo ne balaga obulabe bwerina tuathiru kathira ala linsan ekosa nnyo omwana adamu emukosa ebintu bingi nnyo ku mubiri gwe tuathiru ala ljisimu ekosa omubiri gwe watuathiru ala aqlihi nekosa amagezi ge obwongo kubanga mulimu okukaka obwongo omuntu obwongo buno abulowoozesa ebitaliiwo ekisooka asooka nabulowoozesa nti alina munne gwali naye obwongo ne bumuteekawo kifuba nga taliiwo ekyo bwe kiggwa n'abukaka bukkirize nti waliwo emikolo gye balimu emitongole ekyo kyakubiri era ne bukikkiriza nti omuntu waali era waliwo emikolo ekigenda mu maaso emitongole n'akuuma obwongo mu kaseera ako konna n'abukumira mu mbeera efaanagana bwetyo mpaka kumaliriza mikolo ekyo kikosa nnyo obwongo era bwe kibe no mubannaffe basoma ku yirimu awo wokawoka byewerabirako obwerabizi n'okunafuya memoryo gy'okwasisa byoba okute Quran hadith ya ilmu almasail alfiqhiya ebinafuwa nnyo obwongo buba bunafuwa